Nelson Mongonyango kati alira ku nsiko oluvannyuma lw'okuba mukyala we Sala Mirembe emigo namwogoloza. Sala gwe tusanze mu kayumba ke Bukoto nga gakabaga akomba atutegeezezza nti tata w'abaana be yakomyewo awaka mu matumbi budde ng'atamidde era ekyaddiridde kwe kumugunda gakonde. Natandika okunkwata muno mbulago nga ntuga omukozi ye yagambye nti notomutta yagambye nti tomutta nenziruka ebweru nanumbayo nankuba omutwe guno gwonna ekifuba kinuma n'omutwe gwonna gunuma. Ono agamba nti tata w'abaana be amulinamu abaana babiri kyokka ng'omukubo katona amumiza omusu. Nelson Kigambibwa nti tiyakome kukufuntula bantu be wabula yakakanyine ku bintu by'awaka n'abyasayasako n'okusalasala entebe emifaliso n'ebintu ebirala. Bino bye bimu ku bintu ebyayonooneddwa wabula nga Kigambibwa nti guno si gwe mulundi ogusoose omwami ono ng'akola ekintu ekifaanaganako nga kino. Omukyala agamba nti ensonga zino yaziropa ku poliisi emirundi egiwera wabula n'atayambibwa. Kati omukazi wa probation kye yakola n'atutwala wa ku Jinja Road. Bwe twatuuka ku Jinja Road ofiisi yaliyo n'agamba nti tukomewo eno ku kyalo tukubire simu defense tukole ki twawukane. Mbivumirira ng'omukyala kubanga omukazi oyo batandika omukuba ng'alina n'olubuto lw'omwana first boy n'abaana eno trauma gye balimu y'amaanyi mutuyambe. Era agamba nti akyasobeddwa eka mu kibira kubanga ne ku mulimu gy'akolera bakeddeyo n'amulabula nga bw'ajja okumutta. Ebibiina ebirwanyisa obutabanguko mu maka bingi bizze bivumirira ebikolwa nga bino wabula ne gye buli n'abantu sekinnoomu okusinga abakyala n'abaana bazze baloopanga bwe batulugunyizibwa mu maka. Peter Moes, NTV Akawungeezi.